Olubereberye Yesuula 3:5 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Katonda n'agamba Yakobo nti, golokoka oyambuke Beseri gye nakulabikira ng'odduka muganda wo Esawu otuule eyo nzimbire ekyoto. Yakobo n'alyoka agamba ab'omu nnyumba ye ne bonna abaali naye nti, muggyeewo bakatonda abalala abali mu mmwe, mwetukuze mukyuse ebyambalo byammwe mwambale ebitukula. Tusituke twambuke Beseri, nange ndizimbira eyo Katonda ekyoto eyannyamba mu biseera ebizibu era eyabanga nange mu kkubo lye natambulangamu. Ne bawa Yakobo bakatonda abalala bonna be baalina n'empeta ezaali mu matu gaabwe. Yakobo n'abiziika wansi w'omuti omwera ogwali mu Sekemu. Ne batambula, entiisa ennene n'ekwata ab'omu bibuga ebibeetoolodde ne batabawondera. Awo Yakobo n'abantu bonna abaali naye ne batuuka e Luzi, ye Beseri ekiri mu nsi ya Kanani. N'azimba eyo ekyoto, ekifo ekyo n'akituuma Erubeseri, kubanga eyo Katonda gye yamulabikira bwe yali ng'adduka Esawu muganda we. Debola omulezi wa Lebeka n'afa, ne bamuziika emmanga wa Beseri wansi w'omwera. Ne bagutuuma erinnya Aloni Nakusi. Katonda n'alabikira nate Yakobo bwe yava mu Padanalaamu n'amuwa omukisa. Katonda n'amugamba nti, erinnya lyo ggwe Yakobo, naye okuva kakati tokyayitibwa Yakobo, naye Isirayiri lye linaabanga erinnya lyo. N'amutuuma erinnya Isirayiri. Katonda n'amugamba nti, nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, oyaleera weeyongerenga, eggwanga n'ekibiina eky'amawanga biriva mu ggwe, ne bakabaka baliva mu ntumbu ezo, n'ensi gye nawa Ibulayimu ne Isaaka ndigiwa ggwe n'ezzadde lye eririddawo. Katonda n'ava wali Yakobo. Yakobo n'asimba empagi ey'amayinja mu kifo Katonda mwe yayogerera naye, n'agifukako ekiweebwayo ekyokunywa n'amafuta. Yakobo n'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Beseri. Awo Yakobo n'ab'omu nnyumba ye ne bava e Beseri ne batambula. Baali babulako katono okutuuka mu Efulaasi. Ebiseera bya Lekeri eby'okuzaala ne bituuka, n'alumwa nnyo. Awo olwatuuka bwe yali alumwa, omuzaalisa n'amugamba nti, totya, kubanga kaakano onoozaala omwana ow'obulenzi omulala. Awo olwatuuka bwe yali ng'anaatera okufa, n'atuuma omwana we erinnya Benoni, naye kitaawe n'amutuuma Benyamini. Lekeri n'afa, ne bamuziika ku mabbali g'ekkubo erigenda Efulaasi, ye Besirekemu. Yakobo n'asimba empagi ku malaalo ge, eyo y'empagi ey'amalaalo ga Lekeri ne leero. Isirayiri ne yeeyongera mu lugendo lwe, n'asiima eweema ye ng'ayisizza omunaala gwe Ederi. Awo olwatuuka, Isirayiri bwe yali ng'atudde mu nsi eyo, Lewubeeni n'agenda n'asula ne Biira omuzaana wa kitaawe, Isirayiri n'akimanya. Batabani ba Yakobo baali 12. Abaana ba Leeya be bano: Lewubeeni omubereberye wa Yakobo, Simyoni, Leevi, Yuda, Isikaali ne Zebbulooni. Abaana ba Lekeri: Yusufu ne Benyamini. Abaana ba Biira omuzaana wa Lekeri: Daani ne Nafutaali. Abaana ba Zirupa omuzaana wa Leeya: Gaadi ne Aseri. Abo be batabani ba Yakobo abaamuzaalirwa e Padanalaamu. Yakobo n'ajja eri Isaaka kitaawe Mamule mu Kiriyaswalaba, ye Kabbuloni, Ibulayimu ne Isaaka mwe baatuulanga. Isaaka yawangaala emyaka 18. Isaaka n'afa ng'akaddiye nnyo, n'atwalibwa eri bajjajjaabe. Abaana be Esawu ne Yakobo ne bamuziika.